Yes, PROJOURN Media, abazungu beyongedde okutabuka omukulu ye jeno Yoweri Kaguta Museveni, Canada, UK, kwotadde ate muto bamusazizzaamu visa zize oba byonna ebimukwatako ogezaako okutambula batandise omuteekako sanctions oluvannyuma lw'okuvaayo n'assayininga etteeka ery'ebisiyaga mu ggwanga erya Uganda. Ate muto beyongedde okulabula America eyise abakulu baayo ab'ebitongole ab'enjawulo beyongere okureviewinga ate resources ki ze batera okuyambisaamu eggwanga erya Uganda olubalekera awo. Ate era abazungu bano abali mu European Union bavuddeyo mbukambwe obw'ekitalo ne bagamba nti okay, ate tufunye enkizo, tufunye ate mutu omuwatwa ogugenda okubanga ate ebbanga lyonna lye tukolaganye ne jeno Yoweri Kaguta Museveni tusoke ate tumufufugaze olwo tumugyeko ate ebbanga lyafugidde lisobole okubanga likendeera mu ggwanga erya Uganda. Bulijjo abazungu bamusapotinga oluba omukulu ono yasindi amagye mu Somalia n'ebifo ebyenjawulo okubanga te gakuuma gateekayo kye bayita peacekeeping. Naye ku luno abazungu bagamba osaaga ogenda kukirozaako ekyakutinkudde ate mutu otanule abazungu mu biti byabwe ebyenjawulo. PROJOURN Media.